الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد متنا مجفوغا الله سبحانه وتعالى تمسابا سوكسا ساني من المكوشتي ونبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم نبى الصحابة به ناوب النابة نامو قبيرا اكتوسا ونكوي تلسين كانوا وشتي والله سبحانه وتعالى ازيمو كنسونغا ازفيرا كابانتو كبرا عدم معرفتهم بتعاملهم مع الموتى وبتاميا انكولا غنايا وي نابفو من أسباب الانحراف في العقيدة ازيمو كنسونغا ازفاكو abantu enzikiza zaabo kukyama obutamanya nkolagana yaabwe n'abafu erina kubeera etya. Era bw'otunuulira olunnabe olwavaako okusinza ebitali Allah subhanahu wataala okujja mu nsi muno, kwali bantu kwerabira irimu butya bwe bakolagana n'abafu. Then osingano olwaleero ng'obubuze obubuutikidde mu bantu butambulira ku bantu butamanya balina kukolagana batya n'abafu, balina kukolagana batya n'entaana. Ky'ova olaba Allah subhanahu wataala agamba kaana nnaasu ummatan waahidatan, abantu baali gurupu emu. Ibn Abbas yagamba bonna bonna abasinza Allah subhanahu wa ta'ala. Fakhtalafu, ne bawukana. Bayawukana batya? Bayawukana nga nabe ava ku ntaana ez'abasajja abalongoofu abataano. Abantu abaaliwo ku mulembe ogwo bawangala n'abasajja abo nga balongoofu batya Allah tabaraka wa ta'ala. Era bo abawangala nabo tebabasinza, era baali babamanyi ng'abantu abaali abalongoofu. Naye omulembe bwe guba gugenda guggwaako, abaali basigaddewo ne bagamba naye abasajja bano engeri gye baali abalongoofu, oboolyawo ebijja byabwe biyinza okwerabirwa. Abajja bayinza obutabagulumiza na butamanya fadulu yaabwe, nkizo yaabwe. Abatandikiriza ddala nno tebatandikiriza na kusinza basajja abo, batandika ne kye bayita attawassulu bil amwati, kanu yatawassaluna bihim, bali babayitirangamu nga basaba. Ng'oli bw'aba alina kyasaba agamba nti ya Allah tabaraka wataala, nkusaba olw'obulungi bw'omusajja ono wadda bwe yali ayina, ayi Allah mpe zadde. Ekyo kye bayita attawassulu bil amwati, okusaba Allah naye ng'ate oyitira mufu. Ayi Allah, ku lw'obulungi bw'omusajja ono sowa, Allah nkusaba ompe emmaali. Ekyavaamu ku mulembe ogwo ne bazimbawo, ne bazimbawo buli kaburi y'omu ku abo abalongoofu ne bagizimbako. Baasooka kya kuzimba kyokka. Kaakati omulembe era guba gugwerako ddala, ne bagamba naye tunaabaawula tutya? Ne bagamba tubawandiikeko. Ne bawandiikako amannya gaabwe. Baasooka kubayitiramu nga basaba, ekyavaamu ne babazimbako. Ekyokusatu ne bawandiikako n'amannya gaabwe. Kati sheitaani yongezi nnyo ebeerinda bwe tekwasa ekwasa omuzzukulu yoterekera awo tepowa. Ogwo mulembe bwe gwagenda n'ogwaddako ne gugenda, fanusiya lilimu, irimu ne yeerabirwa. Sheitaani neekomawo neegamba abantu bye yasangawo, inna abaakum kaanu yaabuduuna haulaai rijaal, bakitammwe baali basinza basajja, bakitammwe baali basinza basajja abo era nga bamalira ebyetaago byabwe. Ekyavaamu ne batandika okubasabira ddala bo, nga basaba bo.
Allah subhanahu wa ta'ala weyalaba ngabantu bavudde ku mulamwa ogwo kumusinza ngabatandise okusinza ebitali ye natuma nabbi Nuhu alayhi salatu wassalam ajjako wola abantu abajje kukusinza entana ze bali batandise okusinza abazze kukusinza Allah era abamu mulimu abatono tunabakkiriza banga Allah yenyine yayogera nti bali batono yagamba wa ma amana maahu illa qalil tewali bakkiriza ne batwala ebigambo bya nabbi Nuhu okujjako abaali abatono abamu n'ekyo nga ebbanga lyeyakowoolera lyali ddene myaka 95 akowoola naye abaamukkiriza baali batono abaasigalawo baagamba batya waqaalu la tadharunna alihatakum baagamba beekuutira ne balaamiragana nga bagamba abange temuva ku bakatonda bammwe ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد اضلوا كثيرا ابسجابو الله راشي غامبا بابوزا يعني بو بالي نسونغا وكبيراو كوابو نسبو بونغابو وابو نسبا الضلال اليهم كوبانغا ابيكورا بنو باكورا بيافوكي نسونغا وكوبانغا بابو ليدا كوبو bantu bangi babula olw'abasajjaabo era nabbi Nuhu alayhi salatu wassalamu yabakowoola nga bagamba okuva ku basajjaabo balinga ebiwojjolo kuba bonna baali bakkaanyiza nga balaba balina okusinza abo kati ate nabbi Nuhu bwabajjira n'abagamba balinayo gwe balina okusinza abatali abo balinga ebiwojjolo by'okubyemu omuggo engeri gye bisaasaana bilane bidduka ne biragenu bilane biragenu kati ku mulembe gwa nabbi Nuhu okwo abantu abasinze ebisolo era kwe batandikira abane bagamba waba atugobye wali kati kansinze endiga yange kansinze endiga ani anandaba oyo natandika okusinza endiga abane bagenda ku nyanja ne bagenda eyo ku nyanja ne bagamba akafe katunonye katonda afe gwe tunasinze eno ku mazzi abalani bagenda ku miti ebyembi sheitani buli gye baalaganga ng'ebasangayo abaagendanga ku nsolo okusinza ensolo nga babudda abasinza ente nga sheitani gye bawundira ogwo omulimu era ng'ebalaga nti bye basaba bajja bifuna n'abaagendanga ku nnyanja sheyatini zajjanga n'ezoogerera ku nnyanja ne zibakakasa nti bajja funa bye baagala wakadhalika n'emiti ejo emiti okwakakasa nti abantu baali bagisinza ne bwe mba sinagenda Makka wano wennyini mu Baganda abantu abalina ebiggwa balina emiti gye bamanyi gye basinza ng'emikookoowe abasamiza abalungi bagimanyi omukookoowe bw'ogulaba ebiseera ebisinga mu kibanja ky'omuntu mwetoloole empolampola olabe ebikwata ku mukookoowe ng'ebiwaanyi empanya abasinga abaseka Abdul Nasir baekabo bamanyi mbu zaawula bwawu zipoloti naye baguyita mulamula empanya abagula amajadu bagasimba omwo mu mpanya omwo era ezimu ziri mu bibanja by'abantu enzira ziri mu nzija era ebiggwa bibaga nti ekiggwa kya gundi gwe genda wetoolole imma ekiggwa kyonna bakyetoolooza mpanyi kyonna oba embuga eya wamala oba embuga eyaani bagizimbisa mpanyi ezo era gwe baguza amayembe bamuwa n'oluwaanyi n'agenda n'alusimba ekyewuunyisa nga tukyaleero ewaffe mukyaleero eruweru obudde bwali bwakawungeezi wungeezi awo ngaenjuba enjuba emaze okugwa omwezi nga guvuddeyo saa nga 3:00 twali tulina gye tuva oba kusala talawe obawa ne tuyita ku musajja mukulu omu ng'ali mu kibanja kye nga asimye ekinnya oba yali ataddemu ki ng'ekinnya ekyo akiziika naye mbuuza yali akiziika atya yali ajjeemu empale ye yenna n'akawala akatono n'akajjamu ng'ettaka erya aliziikisa akabina bw'ati nga
nga ali secretary buli day nga asetuza cabinet avuga egali avuga katono naye una asi ngo umanye kusindika na HTO nga ali nona keno nali gusa nali nona keno nali gusa era nakati twakula naye wemba mpitawo awo yali akolere ogwo mukolo nakati waliwo ekiwanyi kyamera ne kifuka kinene nnyo bwekiti naye yakisimba vunga tuli bana batonga tulaba kati waliwo ekiwanyi kinene kinene ddala bwekiti kati awo bamugamba ajja asimba awe biyagula naye shiriki abonya abonya wakati okuziika ekinya negundi gwokiyita mmere okijjuza ddi ye bw'osanga mu akajirita kati okolota oba amayinja gana amasongo kyovulaba yenkola ya sitaani sheitaani ekulaga ekintu ekizito nga bw'onookikola naawe mutima gujja kakasa nti alina eddagala lijja kukola okusinziira ku kintu obuzito obukalu bwo bw'okifunyeemu ng'okikola kyobala alaga nti innama dhalikum sheitaanu yukhawifu auliya sheitaani bwetyo bwekola ki bwetiisatiisa mikwano gyayo aya bwetyo bwe fala takhafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin temutya sheitaani mutyenze bwe mubeera nga muli bakkiriza kyobala abalogo bano abakyala ababa babbaabwe eminkuduulu bw'owulira ebintu byebateekamu eminkuduulu naye yennyini akikoze bwakulaba olya muli yesisiwalamu naga ddala abiridde nga ddala obiridde kubanga bamugayo ekyo kijja kukola ekyo kaki kijja omumulekamu akafuna wuzu akuyita mamadija nakasala ekkubo kati naakola ebintu nga nawe bakugamba kyeyakoze naye yennyini tasobola bbiya kati sheitaani bwetyo bwekola kati waliwo emiti gye bazimba mu bibanja by'abantu ogiraba mwegiri mwegiri naye gyo emiti ensibuko yaagyo sheyatiini amayembe amajinni ne ku mulembe gwa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama amajinni gajjanga nga tanaba kutumibwa nga gabeera mu muti ku kitundu ettinga ddene ng'eryo nga gawambaawo nga gabeerawo ng'omala kusaba lukusa okuyitawo bwe batusaba lukusa toyitawo waliwo ekitundu kye bayita baldi annakhli kibuga kya mitende naye nga amajinni gabeeraawo amayitirivu era nabbi sala alai sallama bwe yatuuka mu kitundu ekyo n'asaala yasaalirawo era akabbiri bwe yali asoma bye yasoma amajinni we gaawulirira ne gategeera nti mu nsi mulimu ekipya mu nsi mulimu ekizzeemu ekitadde kya bulijjo kati era oluvannyuma gaayogera gaa nti wa annahu kaana rijaalu min al insi yacuuduuna birijaali min al jinni fazaaduuhum rahaqa wabaddewo abasajja nga bajja ku mutingo ogwo ti mukama waffe afuga wano ejinni ekkulu tukusaba tuyitewo wano nga gakkiriza nga bayitawo era oli waataasabanga yafunanga obuzibu kati amajinni ge gajjayo ekyama ekyo nagaga nti wabaddewo abasajja abantu bangi mummwe nga beekingiriza n'amajinni muffe amasajja amakulu gasenkaggale twagala kuyita wano mukama waffe twagala kukima amazzi ku luzzi luno twagala kufuna kino bwebaagasabanga nago ne gongera okukakanyalaga abofe tubafuga abofe tubalinako obuyinza era amajinni gamala kuwulira nabbi sala allah sallama ng'atumiddwa ne galangirira kwati ne gagaa nti wa anna minna salihuuna wa minna duuna dhalika muffe mulimu abalongoofu muffe mulimu abasiramuse ne muffe mulimu abatali balongoofu wa anna minna almuslimuuna wa minna alqasituun muffe mulimu abasiramuse muffe mulimu abasigadde nga bajeemu gaasiramuka ku olwo olunaku kyembadde njagalamu ki ekyo kikkakasa nti n'emiti gyatandika okusinzibwa okuva eri ku mulembe gwa nabbi Nuhu alayhi salatu wassalam n'ensolo zaatandika okusinzibwa okuva ku mulembe eyo gwa nabbi Nuhu twabadde eno nga tujjawo essaba eyo bayitayo nankondo sembabule naye ebintu bye twazze tumenya twokya embuga eno yagundi eno embuga yagundi bwe twabimaze yonna n'essaawa netuliteeka wansi ne bagamba tulinayo n'embwa eyaddungu eri eyo mu lusuku
na yotu jikuletele ngabaine mbwa basira amuna abo bamaze miaka nsavu musira nenga baina ne mbwa era nga tujisibye busibi baya deja kutataganya omukoro ya dungu na yeri mukibira mulusuku tujikuletele nayo mukama afu jitwali nayo katika baga jimpa abo entwala lubalo mulala bane lubalo ya muina mutwale byaddala obo muina towera likira mafuta gange okumuna nayo jali yetuje na teka okamera ya gena nuno mutabulija asitulireko lubale waffe tumutwale tumutwale lubale tumukujeko ayinza okuba akozeeke fitina akozeeke emputu akozeeke fujje banga dene omutya gwenda gabula zo songe oh nuyo jajja wange gwenda sikira ya mumpa afe tumujayo ono mutabulije nyanzi ya mutya era wemba nyajiruza gase kalinda konsembere wali nga mpo mzindalo nga yadda wali mukasonda ritu ayi tusimbule na kasero nga yese se tuladde eri bali nga tusoso tole ekijulo kya lubale ali muhimu okusinza ebitali alle yo je kuva kati olwokuba abantu enkolagana yaabwe n'abafu tebamanyi uwawe tandikira uwawe inakoma bakira kumashanga basinza abafu abafa kumulembe gwa Nabbi Nuh mu bufunze ebyo kyebayita okusinza emizimu okusinza lubaale kyobola Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam obusiraamu bwe bwajja twagaanibwa ebintu bingi ku ntaana ebimu Jabir ibn Abdillah yabinyumya yanyumyamu bino nuhiina an tajsisi lkuburi kimu twagaanibwa okutumbiiza entaana bwe baziika entaana tebagitumbiiza nnyo ebyo nabyo lwaki Nabbi kikyatangira abantu tebamanyi nkulagana yaabwe n'abafu kati n'agamba entaana tebagitumbiiza nnyo era eyimuka okuva ku ttaka kigero kya luta era Nabbi yali atuma Ali Rumu n'amugamba naye gye nkutuma alla tadaa kabura mushirifan illa sawaita tolekaayo kaburi ngo bagitumbiiza entumbu nene okujjaho ng'ogyenkanyankanya wala timithalan illa twamasta wadde ekibumbe ng'okisanze baakibumba ne bakiteeka awantu yamugamba nakyo oleko okikoonye kati ku kaburi ne tugaanibwa okuzitumbiiza ekyokubiri wanuhiina anil bina alaiha twagaanibwa okuzimba ku ntaana biayi nawi min anwai lbina enzimba yonna gwe kasoolya nti kuzimba lwaki ŋŋamba bwentyo kubanga waliwo enzimba eyammwe gye mwasiramula era mugiyita ya busiraamu mugamba musajja tetwamuzimbako wabula twazimba enzimba eyaffe ey'ekiisiraamu weba tebagiyita ey'ekiisiraamu yeeruwa twazimbako eno ebbali ne tumulekera wano wanaazuukirira bamuteekera teka gwani yagaa nti omufu okuzuukira alina kuyitaawo kaburi kiyamu looza olaba kibebe ntula nsozi kyetaaga kumulekerawo kalyango agisula waliyita enzimba bamanyi yaabwe ya busiraamu bali yonayona bazimbayo wano bwe bati era yonayona ne beetoloozaayo wano ne balekawo bagaa nenkuba emutonyako nafuna baraka enzimba yaabwe bagisiramula ani yagibalagira eyoenzimba eyoenzimba nayo yenyini ya nzimba si yaffe ya busiraamu era mu famiriezi nyingi ziyina enkayana mwe mwagaana okuzimba taata ate mmwe sente muzirina twakatuuza enkiiko nga nnya mwagaana okujja taata wammwe enkuba emuyitamu ani yagamba enkuba emuyitamu ate mmwe abazimba ne mubugiriza amazzi mwe mumuyisaamu n'enkuba kubanga mukuŋŋaanya amazzi ne gamukkiriramu ddala n'agawulira kakati bagamba muganye okuzimba era abantu balina ebigambo byeyogezayogeza ate abasinga okuwooma omutwe mu bintu by'okuzimba kaburi oba okwabya olumbe oba edduwa ey'40 galiba n'ebiseera ebisinga abasinga okiwoomamu omutwe be bantu abatasaala nga ye tasaala mu famiri mwamumanyira ddala tasaala naye ekyo kyokka nga yeddaawa gyakola abdu nasiri mwagaana taata wammwe guni okuzimba kaburi temulina sente taata wammwe ali awo alinga omusajja omunaku alinga ataazaala baana bwe bamanyi engeri gyetukolaganamu n'abafu kubazimba ahe Nabbi yaalaga enkolagana gyetukolaganamu n'abafu si kubazimba enkolagana yaffe n'abantu abaafa si kubazimba era la yuaddu haatha nawan min anwai lihsaani walbirri ila lwalidi
Echo tekibalibwa mbu muteeko mu miteeko gy'okulongoosa eri mukaddewo. Enkolagana yaffe n'abafu si kubazimba. Bw'ozimba mukaddewo oba tolongoosezza gy'ali. Abamu baalemwa n'okuwa bakadde baabwe ennyama nga bakyali balamu, ne balemu okubagulira engoye nga bakyali balamu, ne balemu okubazimbira ennyumba nga bakyali balamu, naye alinda ng'amaze okufa n'ateekawo olukiiko olw'okuzimba ki? Kaburi ya taata. Kati ffe musiraamu mu nkolagana yaffe n'abafu twagaanibwa okuzimba ku kaburi. Ekyokusatu, wanuhiina anil kitabati alaiha, ne tugaanibwa mu nkolagana yaffe n'abafu okuwandiika ku ntaana zaabwe. Twagaanibwa okuwandiika ku ntaana y'omuntu naddala okuwandiikako ebintu ebimutenda. Ono ye gundi yazaalibwa bw'ati, yakola hijja 28, yawasa abakazi 64, yazaala abaana 124 n'abazzukulu 8. Ebyo okuwandiika ebintu kumufuna ddala ebimujajjatta. Yali mukulu wa Mutuba, yali wa Siga, yali wa Kasolya, yali Katikkiro mu kiko kye. Nabbi yatugaana okuwandiikako. Lwaki nabbi yatugaana okuwandiikako? Kubanga abalogo bakozesa nnyo emyoyo gy'abantu gundi qara'in, emizimu qarinu y'omuntu bajagala nnyo abafu. Ogikozesa ne bagenda ne baleeta shayatini amajinni ne baloga omuntu naye nga bamulogera ku ntaana, ne basitulayo guno omuzimu ne gutandika okwogera. Kati buli lwe bakusomerera guli omuzimu gwe gwogera. Wagana okunsomera eddua ya 40, wagana okuzzaawo essabo, wagana abalongo wagana obamala, wagana okuzzaawo ekigundi ekibeera mu nyumba, ekibbo kya rubaale. Kati omuzimu gwe gwogera agubaako bye gukusaba. Guyinza n'okukuyita mu by'eddiini ne gusobola okusaba emisaalo mu muzikiti, nteeraako emisaalo mu muzikiti, gusobola kuyita mu by'eddiini eno. Kumbe olugukutwala ogenda okera ku macyanga n'essabo lizimbi. Kati nabbi sallallahu alayhi wa sallam atugaana okuwandiikako, baaba otowandiikeko tebajja kutegeera. Aba abalugo bajja kujja kukijja kyobola abaganda baano, subhanallah, tebakkiriza. Ebimu ku bibakyasinze okuvumirira kwe kuziika abasiraamu mu kifo ekimu kye bayita limbo. Omuganda waawano tayagala kuziika mufuuwe mu limbo, era beeyogeza ebigambo gambaawo. Alinga atalina gye bamuzaala, alinga barefugi, alinga omunaku, bakuziika batya eyo mugundi mu limbo. Alinga enfuzi atalina gy'azaalibwa, atalina kikaakye. Lwaki baagala okuziika awamu? Baagala nnyo emizimu gyabwe gino bagikuŋŋaanyize mu kifo kimu. Lwe banaasamira gijje mangu, gibalinnye mangu, lubaala aleme kulwayo. Naye kati gwe banaakuziika enkoowe, omulala ne bamuziika mu limbo y'embalala, omulala ne bamuziika mu y'ebushenyi n'emu y'emasaka. Kati bo bwe banaagenda okusamira, emizimu girwawo okujja. Kati oguli Arua guyinza n'obasaba transport ndowooza izo okujja mu mpesente. Ne basamira wiiki nnamba nga emizimu tegibalinnya. Kati gwe yamuziika ewala, gw'oleeta ebizibu muleete wano. Fendegezi kubamu emirundi ebiri nga bajjajja bonna bakola ki? Nga bavaayo. Naye gwe omuziika Arua gujja kwekalakaasa, mulimu emizimu emikambwe. Kati ng'ogwono gulina okuba nga mukambwe, gusaba ssente ne sijja musasule. Nibasamira ennaku nnya mukaaga emizimu giganye okubalinnya. Kati bafiirawo, ogenda okulaba ekisajja ekitasaala kizze kiyimiridde emulago, kibaga mbu yadda ku mabega gange kutta. Bwe mba mukakasa nti adda ku nsi mukyalo ne mugaa twafudde ta ng'omusajja tasaala nga nako yenna agaya n'amayiruugi naye awera. Bw'aba adda ku mugongo gwali kuno Nyanzi waffe kaliti tayagala kumanya oba imamu oba mufutize ebintu ebinkwatako. Mbagambye mukyalo waffe nga mulina kukwata maiti mugiteeke ku loole egende e kaliti, egende Butambala. Lwaki balwanira emizimu gyabwe olw'okuba basamizi balungi? Enkolagana yaabwe n'abafu bokusamira, abafu bagiba babuulire, kiki ekibatawaanya? Kiki ekibaganye okugaggawala? Kiki ekibaganye okubeera nti omwana wa gundi awona? Kiki ekiganye omwana wa gundi okutambula? Kiki ekiganye omwana wa gundi okufumbirwa? Lwaki abaana ba gundi tebasoma? Enkolagana y'abaganda n'abafu bokubabuuza bizibu ki? Bye babuuza nno
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون بفو سبلامو ناوي بالي تبما يرو نكشري بعند أكفاو قاتبو بوزات شيء تجاني وما نبغى نكفون برا تعامل الناس مع الموتى تعامل الناس مع الأموات إن كل جانا يابا أنتم نابفو أبغانا تبنا ما جمانيا نبيناتو جانا أكواندي كاكو كونتانا إيشوكونا شبشاكونا okuzimba ko twagambye kakube kuno okubugiriza kuganiwa awe kawempa okurugudo lolwe olwe tulalo ku music tv yao echemmanga bo music tv yao waliwo ekijja webazika twagenda okuzika yo juzi la ilaha illallah nasoka nakubuza atugenda okuzika bano lwachi bazika wa munna abatali basira kati ngende kutukana ani yagamba basira bali bajyo yote bijja bali kawo akantu ndozo lutalu mu bweruti eno yonna bamugusiza ddala bulungi nnyo omu bamulekerawo kapati bwe kati kokake batazimba bwe kati kali wano ndoza watadde omutwe anazuku kama ngunge ngombe fuwa kokali wano bamulekerawo wano katono bwe kati byonna bazimba biliko na madala eddala limu eryokubiri eryokusatu Allah bidya wigenda awali emizikiti ebiri otambule ngo deche mmanga boti waliwe bijje bilya atibi itirivu natukukola siba silamu kanga lwachi bali so msilamba muziki wan nibanga abo basilambo nabaliwo bo bali abantu okuwe chiwa abafu okubagulumiza okubayisa obulungi kubayoyota nga bali muki nga bali mukabuli wa huwa ghayru sahih atecho nga si kitufu nabi sallallahu alayhi wasallam natugana echo kuna kuntana wanuhina anil julusi alaiha awe kuudi alaiha twaga ni mukuzitu ulako kati wewe unyentane yo busilamu omanyo busilamu obusilamu ogondera obusilamu ekintu kimu necho kubi nechikwanguira kati nobujemera mu kintu kimu necho kuddako nechiddako yona bikalubira kati nabbi byagano kuzimba kuntana kizibu nnyo kusingana omuntu nga entana ajizimbye nga ajizise nga nabbi byagigamba naji enkanya nga toli ajituddeko atulawa no kuandika kana waandikawa naye kati zinezaawe baino jitulako era baba basima ebisajje ebisimentano olusi bibeera okukukyale ebinywamu ku mwenge mu byale waffe bitulanako nebinyumya nebikuba olwali ono tajja kutuwa mwenge ati mu Isiramu ajja tuwa buuji ngeriwe bisimawe biseka bitudde ku ntana tebifaayo n'omuzukulu bwajja nga wetuulire ntana yajjajjawo ati wetuulire ng'omuzukulu naye atuula yeesigama kati enzimbe era zibatuulako wame internet elinzi imbe umutu agenda jitula kati nabi sallam ya labu msajja nga atudde ku kaburi na mga la tuudhi sahiba hadha alqabri tona kuwaza na njini internet walu hadithi nda agagamba sallallahu alayhi wa sallama li ayyajilisa ahadukum ala jamratin omu mwesenga atula kulianda fatuhurika thiyabahu nerio chengo yeye engoyeze watuhuriswa ila jildihi neritukane kumubiri nerimusika khairu lahu min ayyajilisa ala kabrin خير الله يشيرون جكويه من أي يجلس على القبر وكسين قالوا تولا كونتارا قد فتو غاني بوك تولا كونتارا تتكيزوا إشيرا شبا شاكو ميكا شاكو تانو ونهينا عن استقبالها انتانا توا غاني بوزولي كيران تسارا وتوا تسارا انتاني روالي تتولي كيراو kasatu manya intana we tetwolekera waliwo basahaba bannabbi okumanya nti ekigambo ky'okwolekera intana baali bamanya nti kifunnyo baali na mulutalo nga bali mukyererezi omu munne omu naalengera munne nga asaala nadduka emisina alqabr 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 namwekika mbwati nga amugaana okusaala nga yolekedde entala kati kyoba olabaffe mu busiraamu ne bwoba guwawaayo ettaka kwe bazimba omuzikiti nkwegayiridde tulekeemu togamba bakuzika ku muziki tibo zibazika ku muziki gwange tumanyi guwa guwa yosebo era gugo negende enko empera zijja kujja zijja kuvena empera zijjawo enko zikutukeko tewera likirira wama rabbuka bidhallami lilabid Allah tayina baddu bali azamanya kwegenda weba kemirembeli omule abo bagamba empera zo muziki gwo gwenna bweru zigenda kutukako ni abantu bali mira kwebyo
abasajja ayina omuzikiti era agala bamuziikaawo ffe musiraamu nabbi yatulagira omuzikiti bwe guba gwe gusooseewo tetuziikawo muntu kaburi bweba esooseewo tetuzimbawo ki muzikiti okujjako nga nennyiniyo akkiriza tugijjewo tukkiriziwa okubasengulawo nga e madiina nabbi we yazimba omuzikiti gwewaaliwo abafu babasengulawo nabbi n'alyoka azimbawo omuzikiti wamma bwe baati bakkiriza kusengulawo bafu tetuzimbawo omuzikiti mumulabanga bano abaliwo abategeera naye abanajja bajja kutandika okugulumiza entaana eyo nga buli lwe bajja okusaala bayitawo bwe bajja okusaala bayitawo nga basaba emikisa kinaavaamu nga bavunama ekinaavaamu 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 ngaeyo entaana efuuka ekizibu eyo ng'ettaka lyayo batandika oddiyoolamu ettaka nga baliyoolamu nga lirina baraka nga bwe bakola kuze madiina ezebaqi abaambwe ettaka lyawali lirina emikisa balwanira ddwanira abasirikale bakomako bakome bagoba bagobe lwaki bo balowooza nti entaana enkolagana yaabwe n'abafu yatabarakuuna bil amwaati banoonya emikisa mu bafu ithan baganda bange abasiraamu omuntu ne waaba ayina ebirungi byakoledde omuzikiti tetumusasula kumuziika ku muzikiti nokulaba no baziiseewo omu oyo yasaaza emyaka 40 nga tunamuteekawa ogenda okulaba wano baziiseewo omulala oyo ati munnange yali mwaziinyi emyaka 25 etugamba omusajja ayaziinyi emyaka 25 tumutwale yenkoba afire ennaku katumuteekaawo nebamuteekaawo wano emimbali ogenda okusala asigala musajja mukulu ate ono ali emimbali ati munnange oyo yeyatuwa ettaka wetwazimba omuzikiti akola kyawo akuuma muzikiti abatambulije tebagubba kati omuzikiti ye bamuteekaawo akuuma muzikiti gwe sikulwa abatambulije banyazi bagukolaki bagubba kati entaana nga eryawo abantu bali mukusinza bafu kati taamulu nnaasi maa al amwaati enkolagana yaffe n'abafu abantu bangi tebagimanyi kyova olaba min hatha alkabil osiŋŋaana omuntu nga ye yeesiba ku jjajjange andoosa jjajjanga ŋŋamba empewo emufuuwa nina okumugulira olugoye era ezi engoye tuzisiŋŋanye mumasabo mangi tuzisiŋŋanye mubasiraamu bangi nga munju ayinamu olugoye lupya yalugula myaka 3 emabega luli omwo lwaki jjajja wange ye yaŋŋamba empewo emufuuwa nemugulira olugoye kati alwambalirawo mukitanda munange nange simanyi kati nze ekikulu nalugula bagula engoye empya ne batunga ensawo za ddungu ensawo jjajja gundi yeyaŋŋamba ogitunga enkolagana y'abantu n'abafu yekyasinza okuzikiriza abantu okubanywereza mu shiriki jjajja ndoosa taata ŋŋamba kino mwanyinaza ŋŋamba kino baganda bange enkolagana yaffe n'abafu abafu kyoba olina okumanya be beetaavu gy'oli abafu beetaavu nnyo gwe gy'oli naye ate si ggwe kubeera nti oli mwetaavu n'abaki n'abafu ekyo mukimanye enkolagana yaffe n'abafu abafu beetaavu nnyo gye tuli naye ate ffe tetuli beetaavu eri baki kubanga bo bafu ate omufu anaakuyamba atya yeetaaga ggwe okumuyamba naye ali mu kabbuli gye baamuziika entuuma eyo Masaka aba ali awo ng'ojjoogolangatana ne pikapu otaddeko abaana bo 8 ne mukyalawo muyingidde mwanyi gye baabaziika ofukamidde emitwetwe taata bannange enkwataamu taata ebintu bigaanyi taata ebintu ekibuga kigaanyi taatawo n'abeera mu kabbuli ng'ennaku emuluma n'agamba allah yampa ekisiraani kya sula kubanga sula abantu bonna bali mukusaala ayewa naafukamidde ng'akutendereza obujega bwoyina abantu taatawo yeewuunye era nga senga asobola okudda agati wallahi allah yampa ekisiraani kya sula kati laba ali wano taatawo omufu kati gw'omusaba ky'omufu abantu bavuga amamotoka ne bagenda ewaabwe mu kyalo ng'agenze baana empewo z'ekikazi bafuuweko bafune emikisa entera ennyo bagamba nti abange empewo z'ekikazi mugenda okutereeza zo zeki era ntera okubuuza abantu nti gwe boogera ne bakuguza ettaka ne baguza yika 30 n'ogenda ewero si ono nyanzi nagamba musiraamu baguza mpewo baba baguza yika mmekezo
Wewe guza banga. Kali mwagawa mafuta. Nogela waliku mafuta. Unatido kubea naka pichi pichi. Nate kamuni yika tano. Netu kaya ni kazikira. Niba mga wakuwade mpio. Wewe wakuwade lita mmeka. Wewe wakuwade banga. Katikuwe ugena mshare wa mwe. Ugenze kuteleza mpio. Ubo teleze zaaji. Chovula abavayo nga batu nula mpio. Kanewo mtu nula maso laba mandwa. Nga hivata inacha teleze za. Avude na bisirani avude Allah munyigide avude afunye misango ejo kusaba entana ngaterezeza mpewo kubanga yagenze kutereza mpewo zaki era vayo ngaterezeza nchi mpewo gwenovuka ngo inane motoka nogenda kuchijie wamwe ematanga bajaja bakuwe mikisa ninga kuchijia wogenze wali wakasajja kabera wakalime ebijja ninge mpale ya bituli tekaina nangatu. Nenga kasiba mpeo za chikabuli kasera. Keja abata kati. Agenu kunone nku, mpeo nezimufu wako. Agenu kunone amazi, mpeo nezimufu wako. Agenu kunone mmele. Nga alimu mpeo za chikobudewo na. Neyo wavu waina. Akuba simu Kampala. Badina yechagwe no msana kwa ya kani kukamala. Mutuweza akawunga. Badina yechidi eno nyazi tuyambe. Mwego tusibide koru koma. Neyali kumpeo za chika. Mpeo wajite zikuwa. Kadimunayi novuge motoka, mbogenze mpeoze chika zikolechi, zikufuweko ulambu terele. Baganda bange, enkula gana ya fenabafu, sikuba sinza, sikuba saba mikisa, siku tutu siza duwaza fewa Allah. Abafu, tubasabira busabizi, tubasabira Allah kubasonyiwa, Allah kuba wajana, sikuba zimbako, sikuba kulako bikorobero. Buli muntu yenayi na abafu, nga bibamu lagiro kolo, omulimu gwakola. Omulimu ogwo bwe gubate guliko nsibu ko mu Qur'an oba mu hadisi za nabbi omulimu ogwo mufu wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Naam katwanu kuleke ibuze bimu ebinasoboka inshallah onaga maseka chikirizibwa okubeera nenzikiriza nti emizimu jejiri eba nti rajidda ngo omuntu amazo kufa. Naam banange tukiriza ekisoka emizimu jejiri ekyo kyokyo ko sikirize omuzimu kyeki ye karinu karinu yo omuntu buli muntu ye nayi na karinu karinu libera jinni buli muntu Allah ya mutonda ye omuntu nga buli muntu alike jinni nabi sallallahu alaihi wasallam abamubuza nawe nagamba nange okujja keri ya Allah ya muyamba ko ni Islamu katedimulagira okujja ko limulagira kirungi kati karinu eyo buli muntu jayina efana nanga gwe ofana na galiban eyogeranga gwe boyogera emanyi byo yagala nebyo toyagala kakati bofa karinu esobola okufuna ku lwofudde esobola obutafa nesigalawo n'emyaka ebitaano esobola sigalawo n'emyaka emiyitirivu kati gwe bayita omuzimu karinu kati karinu eyo bwesigalawo nkugambye ogwo muteeko gwa majini ate emyoyo gyaffe emyoyo gyegibeerako omubiri guno omubiri Allah mwawanga omwoyo omuntu bwafa omwoyo Allah tabaraka wa taala agujjamu n'agutwala Allah tabaraka wa taala bwatwala omwoyo ogwa buli muntu imma fi sijin wa illa fi iliyin emyoyo gy'abakkiriza egimu giri myoyo mu bifo ebikuumi bwamu emyoyo gy'abakkiriza abalungi mu kifo kiri waggulu nnyo eyo abala bagamba kiri wansi wejjana eyitibwa Firdaus abala bagamba kiri wansi wejjana ali muhimu kyekifo Allah waakuumira emyoyo gy'abalongoofu waliwo n'emyoyo giri munda mu jjana ng'ebyo egy'abashuhada nga gyateekebwa mu mibiri gy'ebinyonyi nga giri mu jjana girya egyo gyegiri wa amma emyoyo gy'abajeemu egyo gyo giri ku nsi kubanga bwe bagutwala waggulu la tufattahu lahum abwaabu ssamaa wala yadkhuluna aljannata hatta yalja aljamalu fi sammi alkhiyat ala gati jiggulirwawo miryango jaggulu era tekigenda kuyingira jjana kutuusa ng'eŋŋamiya eyise mu ŋŋango ey'empiso bagizza wansi mu kifo ekisembayo wansi w'ensi y'omusanvu nejikuumirwa ejabakafu ejabajeemu abajemera Allah ejabakiriza giri waggulu ejabakafu giri wansi kati tewali mwoyo gukugamba tata osi yagamba mama osi yagamba la wa illa
omuzimu karinu esobola okujja n'ekugamba ekintu nga kirungi ngeri emanyi taatawe yali akyagala nankya va eyo gye wafumbirwa sikwagalayo taatawe hakikata si yaba akugamba wabula karinu yeba ekugamba esobola okugamba nga kirungi kirimu okutya allah okikola waama bwetu era abamanyi ate batugamba asulan nti karinu ne wegamba mathala nti zimba omuzikiti bagamba toguzimba lwa karinu wabula ozimba nti olwokuba okuzimba omuzikiti kuliko aslu minashara allah yakolaki yalagira okuzimba omuzikiti nolwekyo eba ekuyambyeko kukubiriza naye toguzimba lwa karinu la so emizimu weegiri naye bwegitulagira ebirimu okujemera allah tabaraka wataala byonna tewali kyetukola mala abalongo tereka obulira bw'abaana ensawo ya ddungu leeta embwa ya ddungu zaawo essabo ebyo byonna tewali kyetukola wabula bwekukulagira kyolinako obusobozi wagaana okusaala walemera ku mwenge va ku mwenge bwetove ku mwenge nja kutuga ng'omwenge oguvaako nam naye emizimu tegitta ng'oli wabadde agambye wama kaana linafusin an tamuuta illa biiznillah kitaaban muajjala tewali mwoyo ogusobola kufa okujjako lwa buyinza bwani allah yekka huwa yuhyi wa yumiitu allah yawa obulamu ate allah yatta naye omuzimu tegulina buyinza butta kubanga gwe gujja kufa nam kiramula kitya okuteekako musiki kiramula kitya okuteekako ennyimba nga tuli mu nsonga z'omu kisenge oka banna ekisooka musiki takkirizibwa mu busiraamu musiki takkirizibwa mu busiraamu bwaba takkirizibwa mu busiraamu takkirizibwa mu mbeera yonna era omuntu ali ku nkola y'abayimbi washuarau yattabiuhum lghaawun abayimbi bagobererwa abantu abakolaki omusajja kakkana omutima abayimbi bagobererwa abantu abakolaki abantu ababuyabuya nolwekyo okukuteekako musiki mu kisenge nga abafumba babiri bagenda okusisinkana tekikkirizibwa si kirungi era omusajja n'akiremerako wetegeke okunoonya mukama n'ayamba saa yonna ogenda sigala nga tokyasobola kubaamu nambavu olw'okuba nti ojemera allah tabaraka wataala ng'ate oli ku ibaada ibaada n'okigattamu okujoga allah kati saa yonna wetegeke mukama n'ayamba ojja kulugwako na seeka mbuuza omwami wange namusaba amahale ga miliyoni 3 era n'azimpa then nenzimuwola kaakati lwafuuka lutalo era lyafuuka ebbanja nzimusaba naye alaga ntayagala kuzimpa kaakati kiramulwa kiti ekyo kati boonaoddayo nakwenam hakikatan waliwo ebibuuzo abantu byebabuuza naye ngaabo benyini balina ansa zaabyo kaakati olwaliro wembadde nzijana wali wambuuzizza naŋŋamba nti omwana wange yafumbirwa atali musiraamu n'azaalayo abaana kati bw'akomawo bwagira n'addayo namugamba nti bw'onoddayo nja kuzaalukuka kati nkoze ntya kati gwe omanyi kyolina okukolera omwana businze ekyo lwaki obuuza muwalimu weeka ennyini gwomanyi n'omwana wo omusawo yaŋŋamba nti wenkolera tebanzikiriza kuteekako kakaaya kaakati ate solamba njagalo zisaala kati nkole ntya gwomanyi kyoyinza okukola sinze gweka ennyini gwoba omanyi kaati noono yakwata amahale ge n'agawola omusajja aganyi okugamudiza mutwale ku poliisi kwata musajja mutwale ku poliisi okuwa sente zo ate fetunakukolera keera ku makya olete poliisi esaleko awaka tatadije yaganira sente zange tatadije yaganira sente zange nze nkoze ntya abapoliisi bajja kunzimujjamu bazikusasule kaakati gwonoomanye ebinaddirira oba nagagenda n'abapoliisi bo
obachi naye mujie ko sendeze gwo manyi kuba gwo wazimuula sinze nze simanyi kyogenda kukola gwe salama gezi gonnojje ku musajja osendezo ekitali ekyo ne bwafa zijjibwako nga tali katennagabibwa kubanga eryo bbanja ebbanja lya mahali omusajja banji nyino bazeewula yawandiisa ali omu naye abasinga abasajja bakujjukujju waliwo neyawa omukazi olukumi niyo omukazi nanga nti ate omanyi nti olukumi nalwo yaluntwalako lukumi lukumi yamuwa lukumi lwa uganda ye mahale nekanze nali musiraamu mpya kati nga sibimanyi kati ye nangamba mbusabayo obusabi senta okaliza gubanga mukolo bwatu bwe yamuwa ddaawa yamukolako ddaawa yamuwa gwesabayo akasente kwenakosaba kali gubanga just mukolo kutambulizaako mukolo bwatu bwe yamugamba namufera bulungi nnyo ahe n'olukumi nalwo swi nalwo naalutwala kati abakyala bambi bangi bafumbira ku bbanja amahale bagabatwalako dda bali kulooni n'olwekyo musalaamu magezi mugyeyo sente zammwe eyo ku basajja abo bamafiya abasalawo kubanyakula akwewola gwenyini oli kulooni wa illa obufumbo bwa obusigala bukyali halaali tebulina buzibu obufumbo bwe buli halaali era ali ku muzuuli naye omubanja wesala magezi ga kusasula sente zo nanjabamafiya sekambuuza omwami wange bw'aba afudde nze nga saagala kuddamu kufumbirwa mwami mulala nga ninze omwami wange oyo addemu allah mutusi eyafudde allah gw'aba mpa mu jjana mbandika ekizibu oba naamu bw'obeera ng'olaba osobola okwekuuma paka lw'olifa tewali mutawaana mulinde munnange mujjana naye bw'oba okyalimu embavu ng'oyagala okubaako liigi gy'osambiramu obala liga oba purimiya oyingira liigi empya obusiraamu bwakukkiriza bw'oba osazeewo okulinda tewali mutawaana kasooba nga tokikolanga bali barahbaniya abaagaana okufumbirwa n'okuwasa taabudan nga bakibalangao omuteeko gw'okusinza bw'oba okikoleramu eyo embeera tawe baggaana okwo tekubeera kusinza naam munnayirimu asaana kweyisa atya era nabiki byasaana okukola ekyokubisenga kalini y'omuntu eyafudde eyagala eyogerera ku muntu nga emulagira ng'emulagirira webamuziise oba bwe bamutemulidde kikirizibwa okugoberera ebigambo ebyo biri bibiri munnayirimu agwana kweyisa atya munnayirimu ye mumanyi omumanyi ekisooka yeeyisa nga abantu ekisookera ddala bawangaliramu bwe beeyisa ayambala nga bwe bambala alya nga bwe balya ayogera bye boogera kubanga allah tabaraka wataala buli nabbi yamutumanga mu bantu be era nga okutuma mu bantu bo bwe weeyisa nga bwe beeyisa ebbanga lye bamala nga bye beeyisa si bya haraamu kikwanguyira obakolako ddaawa wamma ate bwe weesitula ne weefuula wanjawulo nnyo kiyinza okukaluba okukola ddaawa mu bantu abo kubanga bakulaba nga gwe oli wanjawulo ku bo naye buli bakulaba nga oli kitundu ku bo kikwanguyira okukola ddaawa mu bo kubanga bakulaba nga oli munnaabwe weeyisa nga bwe beeyisa waama hunaka sifaatu walmumayizaatu allati kad yatamayazu biha alalim naye wabuliwo empisa ezimu mumanyi zasobola okweyawula nazo ezimusukkulumya ku bantu abalala mumujitama mwawangaalira nga basobola okiraba ku nyambala ye bakisobola okiraba mu bigambo bye kuba nti si muntu mukubi wa lwali si muntu wa bifo bya mupiira si wa bifo birimu tuhuma obayinza okimuteerako waliwo looji waliwo ebbaala ebisigadde sifaati z'abamanyi zaawukana okusinziirako ku ekyo buli omu allah kyeyamusukkulumya nakyo ng'okuba nti bw'abaakotte qur'ani kirungi bw'aba alina hadisi za nabbi ze yakwata kirungi bw'aba yakwata ulumu tafasiri oba ulumu tafsiri kirungi wamma empisa eza bulijjo zetweyisa abantu ffenna zezimu abasiraamu empisa zetweyisa zezimu wabula omumanyi abeera yawukanako mu bitonotono ebiweesa obuwalimu ekitiibwa oba ebiweesa obwa seeka ekitiibwa wailla okujjako nga gwe olina kyobadde ogenderera nogaa nti kino
mwalimu wange akikolo wa wakaddala kyabamanyi awo kujjawo ng'okinaswiza ng'okyogere tugamba nti akyo si kyabamanyi bamu niwe ababuuza ebibuuzo bwe bityo ng'ayina gw'atajetinga ye ayina gw'atajetinga ayina gw'ayagala ayina ekizibu kye n'olwekyo oyogera kizibu kyo ne bakubuulira nti ekyo ekizibu kiri bweru wabannayirimu oba kibuna abantu bonna na wamma qarin webetulagiridde omuntu mutu bamuziika oba bamutira wali ekyokumutira wali simanyi makulu kiga kirimu tibamutira wali naye waaba waali ne bagendawo ne bamusangawo tewali mutawaana ekyo kyebe balagidde si ibaada si ibaada osobola obalagira omuntu webamutira webamuziika oba webamutemulidde ne mugendawo ne mumugjawo ne mumuziika ekyo la yuaddu taata lilqarin tekibalibwa ntitugigondedde kubanga okwo si kusinza naam tugenda byongeramu ka sipiidi onagaa nti dduwa y'olugoye olupya eramulwaku olwo oluvudde mu dduuka olw'omukaveera oba n'olw'omuvumba bwe nsanga basaala nga bali ku maviivi nzikirizibwa okuyingira nga ndi ku maviivi naam barakallahu fiikum edduwa y'olugoye olupya abaffe ekola ku lugoye olupya olw'omukaveera oba ekola ku lugoye olupya lwenaakafuna ne weluba luvudde mu mivumba ekola ku lugoye olupya gwe gy'oli gwe gy'oli olunaku lw'otandise okwambala olugoye lw'otobadde nalwo tulubala nti lupya gy'oli n'olwekyo okwekingiriza ebizibu byalwo olina obyekingirizaku olwo olunaku lw'olufunye lw'otugenda otutandika okulwambala kalubeere nga muganda we yaalukuwadde kugwe luba lupya luba lupya oba ofunye ekintu ekipya n'olwekyo oba ofunye ekintu ekipya esaba edduwa eyo oba saba allah akuwa obulungi bwakyo akutaasa obubi obukirimu then ekibuuzo ekyokubiri nzikirizibwa okuyingira ku maviivi nga imaamu akutamye kugamba era akeereme kumpitako waliwo sahabi gwebayita abi bakaratan yayingira yasanga nabbi salllahu alihi wasallama asaazizaako eraaka ng'akutamye ku maviivi bwe yayingira waati n'akutama wali bwe yakutama najja nga aseetuka paka lwe yatuuka ku layini oluvannyuma nabbi ne bamubuulira ekikolwa kyakoze nabbi naamugamba zaadaka llahu hirsan wala taud allah akwongere okululunkana n'okufaayo okusanga ejjama naye ekyo tokiddangamu n'olwekyo ekyo tukitegeeza ekyo tekikola wala taudu mulimu n'abasiraamu abalala balina olukwesikwesi abakangakanga baimaamu aba asiŋŋanya imaamu akutamye ku maviivi kati aba ayingiraawo neyeekolozakoloza oba naakubaakuba engattaawo neyefuula anoonya obuveera omulala naakuba salaamu ena assalaamu aleikum warahmatullah akangakanga imaamu bwamulindeko aleme kuvaayo abantu abo bobawulira vangayo mangu nnyo obageme akajanja ako kebakolakola bakeerenga omuswala so sikukuwa gundi biragiro gwasaaza allahu akbar era juzi twali tusaala wali ku masikidi ewanewa sekajjagwe esande eri eyemabega nvubuka yajja ne munne nga bapakukabwe bati imaamu baba bayingira mu layini imaamu naavaayo omuvubuka nagaa atusaze ensawo kati imaamu sebo yeyabasala ensawo olw'obutabalindayo kati abavubuka abo bamafiya imaamu bwobawulira babepakusapakuza swi vaayo mangu n'olulala basobole okukeerangako n'olwekyo tokutamira eri nga tonatuuka mu layini tokutama linda otuuke mu layini obeere nga okutama ng'otuuse ku layini wailla bw'okikola esolayo ebalibwa nti ntuufu n'olukujjukujjulwo lw'oba okola naam singa kwegule singa mbeera mu lugendo nensanga nga bakimisola ate nga engoyi zange temuli wusu ate nga siyinza kuziwanyisaamu ndala eswala eyo njireka obangisaala ekyokubiri bwe mba nfuna wuzu emirundi ginsumbuwa wuzu yange etuuka oba nedda naam ekyemirundi gya wuzu tegiina nsonga omuntu asobola okufuna omurundi ogumu wuzu yeba ntuufu asobola okufuna ebiri wuzu eba ntuufu asobola okufuna esatu wuzu eba ntuufu
wata bafukaha bogeya na masala tisenge biyunge bimu afuga na ibiri byanafune satu era uzo ebera ntufu nolo chali ibra si mirundi wabula ali ibra uzu isba chibaita isbagul wudhu'i kutukiriza uzu yo nola bange biyungo byonna obinabye ne bitukula bulunji wameche mirundi okuba nti kutawanya ejo te chikumalira budde uzu ebantu fe banga lyo maranga toina before byotofunye muzu wama iswala y'omuntu bobera nga wadde mu lugendo bwetuba tugenda okusala tulina tunulira ebintu bisatu ekisooka ekifo ogenda okusalira nga kituufu nga kitukuvu gwe kenyini agenda okusala ng'oli mutukuvu ekyokusatu engoye ezogenda okusaliramu nga ntukuvu so kyatteeka ku gwe kusala amagezi gonna okufuna engoye entukuvu bw'oba tozifunye olina okufuba paka lwona ofuna engoye ne bwe kiba kyetaagisa kuzooza n'oziridamu ne zikala zirindemu zikale ozambale olyoke osaale wamu mu kusaalira mu ngoye nga teziriimu wuzu ewuzu essola tetuuka okujjaho ng'oli mu kkomera bakusibidde wantu nga tokyayinawo ngeri yonna ebanga embeera gy'olimu toyinaawo we autu yonna abo bakukkiriza okusaala mu mbeera yonna gy'oba olimu nam bino kambigata bibiribiri twanguye nalota nga enkuba etonnya naye ng'amazzi gakulukutira mwala nga mangi nnyo era nga meeru nnyo seeka kitegeeza ki ekyo ekyokubiri guno omwezi gwa muharramu ennaku ki ennya zetusiiba ng'oggyeeko ennaku enjeru mande ne thursday bibiri ennaku zetusiiba mumwezi ogwa muharramu ezimanyikiddwa olunaku olwekkumi olunaku olwekkumi mwezi ogwa muharram lusiibibwa kubanga allah tabaraka wataala yawonyezaako nabbi musa mbaka sallallahu alaihi wasallama lama kadima almadina bweyagenda emadina wajada alyahuda yasumuna alashira yasiŋgana abayudaaya basiiba olwekkumi wayaquluna hatha yaumun azimu nga bagamba olunaku lukulu nnyo anja allahu fihi musa allah lweyawonyezaako nabbi musa fanahnu nasumuhu tulusiiba shukura lillah olwokwebaza allah tabaraka wataala fa amara nabiyu sal llah sallama bisiyamihi nabbi nagamba nahnu ahaqu bimusa minkum nabbi nagamba musa tukakatako nnyo okusinga mmwe fasamahu wa amara bisiyamihi nasiiba olunaku olwo nalagira n'okulusiiba omwaka ogwaddako nagamba sal llah alih wasallama lain bakitu ila kabili la asumanna tasia mala ashir nabbi naga bwe naba nsigaddewo omwaka ogujja nja kusiiba olw'omwenda siibe n'olwekkumi kati abamanyi bagamba kirungi okusiiba olw'omwenda n'olwekkumi n'olwekkumi n'olumu bw'oba tosobodde n'osiibako olw'omwenda n'olwekkumi kubanga luliko nnasu ya nabbi sal llah alaihi wasallama oba olwekkumi lwokka wamba ennaku ennyo ezisigadde ezoogeddwa mwaba waliwo omwalimu eyazisomesezza yagwana okujja nazitubuulira mwezi gwa muharram tewali mwezi gwa muharram ennaku ezisiibwa ennya ez'enjawulo teziriimu tezimanyikiddwa buli mwezi tulagirwa okusiibwa okugusiibamu ennaku esatu nga bwe kyajja mu hadisi ya abi hurayira wamma ezo ennya okujjako nga waziwulidde walala naye si wano mu muzikiti kuba tetuzimanyife ekyokuloota amazzi nga gakulukuta ameeru nnyo nga gakulukuta mu mugga kitegeeza ki wama nahanu bitaawiri lahlami bialimin wama nahanu bitaawiri lahlami bialimin sife tetuvunulira abantu ndooto kuba tetuzimanyi na ebibuuzo bibiri ebisembayo onaabuuza nti baby shower era mulwetya musiraamu ekyokubiri daawa y'enjiri era mulwetya ebibuuzo ebisemba bibiri naam baraka llahu fiikum ebibuuzo ebyo ebisembayo bibiri era bye tubatumaliza abyo ekisooka baby shower era mulwetya egimu ku mikolo egize gibeerawo ennaku zino emipya mulimu omukolo ogwa baby shower gwegumu ku mikolo egizaalukuse abantu babeera n'emikolo era lumunali kuhotera afrika nemabegaawo nesiŋgaana nga bataddewo baalunzi batimbye biki biki ngana kiki ekiri wano oba gende kulaba omukyala ze ayambadde akagoye kampi n'akabuto olubuto lwenakeke yenna akabuto kalibwe kati ne bangaba baby shower kati engeri gyesimanyi nnyo oluzungu nali ndowooza oba bagaba bakunaaza mwana
nibanga mbandi baby shower gumkuru kati mba juzi somesa abe Netherlands ku Zoom nibanga atochali ku baby shower kati wali wate no mukolo kati omulala omchaya wafuna olubuto bwerukulam agenda mu dwaliro ne bamukebera ne bamubulira omwana ali munda kati olunaku lwagenda okubulira bawe omwana ali munda bateka omukolo nago omukolo ne bamutekako obupapi kuno kunguru nga ajja ajjaho kam najja kakalala najja kakalala paka watu baby boy enduru nera ya keki ne bazisala mazina ne bakazina ekyejjoloto ne kikaba kati bwekafira munda Allah ya singo kumanya kati ejjo ne mikolo hakika tansija fe ya Islam sija fe ya Islam ekisinga obulungi emikolo ejjo kubera nga abantu baje walabadde kusunna ati bwe bagamba akika akike bakalubira wama ebyo ate babiteka mu sente baby shower simanyi neje emikolo emirala nga bamujiwulira bagiteka mu birthday Allahu akbar birthday makaza wa Islam n'abatali ne wabo nazafuka birthday nolwekyo ekisinga obulungi muntu butayonera sente mu bintu ebitaliiko bujulizi fe tukola omukolo gwa kwebaza Allah olw'okutuwa omwana nga tukoze akika wama dawa y'enjiri era mulwetya mu busiraamu dawa y'enjiri eramulwa ng'abamanyi abeesigika bwe bagiramulako abamanyi abeesigika bagiramulako batya dawa y'enjiri bagamba dawa y'enjiri omuntu agikola kasabeera ng'amanyi Qur'an amanyi hadisi z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama wabula ng'ayinayo obunyiriri bwalaba mu Bayibuli nga gyebuli ddala nga bunywezaawo ensonga ye ng'era bulumiriza abasajja abagiina nti kyemuliko kikyamu kubanga n'eddiini yammwe kikino ekiraga ng'ekyokuwasa abakyala abasuba mu omu nalabye ne pasito omu kati awo ng'ayogera bamuyita Pasita Male n'agamba ekyokuwasa omukyala omu ewaffe tekiriiyo n'atandika okumenya bannabbi abalina abakyala abasuba mu omu katambindoza mwakalabyeko abamu n'abamenya waliwo ate ekyasinze okunneewuunyisa bwe yabadde abamenya yatuuse ku Yakobo n'agamba Yakobo ate ye yayina bana kati mu kumwogerako ebitendo bye n'agamba oyo Yakobo ye yakuba Katonda ennume y'ekigwo ninga Allah n'agamba oyo Yakobo kati ye yakuba Katonda ennume y'ekigwo n'amunyiga embala kaso naga Yakobo nta namuga Yakobo nta simanye njuba yine genda kugwa namambe simanye genda kusala namuga mpo omukisa yamusaba omukisa namugamba okuva lwalero tochayitibwa Yakobo oyitibwa Israeli ngamukubye ennume yaki Katonda bamukubye ennume y'ekigwo waabo ne bamukutula enkizi akati bannaage alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah Katonda yoka bannaage ensene erimu ebinene wama enjiri bwe tubeera nga tulina kyetwagala okuggyayo mu Bayibuli yaabwe okunywezaawo nti ne mu Bayibuli yammwe kikino mwekiri tukkirizibwa okukiggyayo ne tukinokolayo ne tukibalaga n'akanyiyi ne tukabalaga naye nga al aslu kola dawa mu Qur'ani ne hadisi z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam aslu era bakubiriza buli yenna akola dawa mu njiri okubeera ng'amanyi Qur'an amanyi hadisi za nabbi amanyi ebigambo by'abamanyi wabula bwalaba bali nga balina kyalina obategeeza kiri waabwe akinokoleyo akikole ki akibalage abagane n'ewammwe Matayo 26 simanyi 14 nga si bujulizi kuba kyalengi nga bali kubaga bawo bujulizi obwaffe gyebulire mu Qur'ani hadisi obutumala na barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira ونفع الله بكم الإسلام والمسلمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين ثم ينزم كدوفة الدكتور أدم سينجالا مقومين كيسي مكاتونو دو سيتي أميدي واوا تيسو سيكا سويمان متومبا أجاوا بسلام دين إمام واوا نو وبا أميدي واوا ناتسيبول سما مقومين كيسي بلا چكتانو زبكا تكومين بسا أميدي واوا دو سيتي أميدي واوا تيسو wakiso e Sheikh Suleiman Mutumba aje atu deni imamu atusibule bana imamu oba amiri wa wano ya ino kutusibula insha Allah barakallahu fikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kozo budde buyise. Olwokuba nti imam waono yagenda tusibula. Yakobo muli chapaja. Njatwala omukisa guno. Mubalage nate imam wa muwawano ngate gutwawo buvunanyizibwa obukulira division yenu. Wachiso ngazi era nene. Era mbwangu ddala agenda kuyita abayimaamu b'ekitundu kino n'ebitundu ebyetoloddewo. Ababuulire pulogulaamu tyabwe zigenda okutambula. Wakiso ne Kawempe bikolagana bitya, bikolagana bulungi. Era Ssebuseka Nyanzi tusansukula be Wakiso, wadde nga tusansukula be Kawempe. Era tugenda kukolaganira waki? Wamu, kubanga febaki? Febamu. Nja kusaba Seeka Ssebo gyangu imaamu. Ono ye mukama waffe wa division eno. Era mu kitundu kino y'aba alina okunnyaniriza wadde ebyo si bye byaffe